mwebale kugoberera mukutu guneno. Nja kusoka mbebaze olw'obuwagizi bwe muntu wadde. Naddala nze bwe mumpadde musobodde okubanga munnyaniriza mu ku platform eno ne mugamba Segawa kyonna kyonna ateekayo tujja kubanga tukisiima tujja kubanga tukyaniriza. Nange mwatu sibayiye nsobodde okuleeta byonna byonna bye mwandyetaaze okumanya n'okutegeera. Yes. Ky'ova olaba nti twateekawo offer ku 07096852. Kale abantu bano bensingira ddala okwagala abantu abava mu ggwanga erya Uganda, abantu abava mu ggwanga erya Saudi Arabia, abantu abava mu ggwanga erya UAE, Dubai, Abu Dhabi ne walala. Yes, Jordan, Oman, Kuwait, Bahrain, Malaysia, USA, Bungereza, South Africa. Kwa gamba buli gwanga josinzira no gamba mwami Sega wataddeyo kineno kangendeyo ndabe atiche kigenda okubanga kigamba kikwatagana kuki mufunemu ebyokuyiga lifestyle bulamu bw'abantu bwetutambuliramu bwa bulijjo yensonga lwaki tubaleetera emboozi ez'enjawulo n'ebintu eby'enjawulo musobole okumanya musobole okufuna mu nekyemuyiga kale. Noku mwende guneno nsazeewo mbaletere emboozi y'omukyala abadde nkuba kyeyo yasazeewo n'agamba kakoma mu ggwanga erya Uganda naye yafuna omwami ku Facebook omwami n'amulaga laavu omwami n'amuwana omwami n'amusuuta n'agamba omwami onalabika waddala lwaki mwagala omunnemesa kambeewo naye bulamu butambule bujja tambula nnyo nga ndi naye bw'atyo. Nasalawo afune omusajja oyo manyikiddwa nga Ivan. Tujja kulaba gye binaggweera. Just cancel kembeeko ne bintumira wano eno n'oluvannyuma tweyongereyo. Nja sooka ntumire amanyikiddwa nga Sheila Powers. Yes, Jennifer Pade, Annette Katsime, Mpanga Justin. Anwabeerawo n'omulala ono number one Faith Baby Evelyn, Kiyimba Harriet, Kosane Kiyimba Anne, ne Nabukenya Maureen, Kosane Annette, Katsime, Muhindo Edward, ne Nonani, Annette A.S. Mbagala nyo, mwebale kwe kumira ku Lifestyle Media. Zero musanvu, munana, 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 na musanvu chukumi, chenda mutano. Jiteko mwatu tujja banga tu communicating bulungi nnyinyinyi ddala n'ensonga zonna zonna ezikwasagana ku by'okuzimba Rose Constructions ebeerawo nnyinyinyi ddala. Kale katolekere show yaffe y'olunaku olwaleero atovaawo. Nankabirwa nga ye gwe Yenza mnange. Ndabira kuchi. Ya yenze ntuse. Kulika yo. Mvude yo. Bulijjo ngamba kino ngamba kino kama muna nsoko maloko mao. Ebintu tubikwate mpola mpola. Mana ye byansukkako. Byantabula. Naye teri kizito byonna kye mba nsolo byandoli. Waliwo ekisukka. Gwe munnange omuntu. N'atayagala ngende kkola. Ngaate munnange nze nali nakoowa embeera. Ani ayitayagala ogenda okukola? Omwami wange. Mwami wo? Nga tayagalira ddala tata w'abaana tayagala nkole. Baana bameka obubi? Abaana basatu. Omusajja ewe oba yali asobola okukolerera abaana be ate lwaki gwe oba ogenda? Ate olowooza ekyantwala olowooza byali birungi? N'embeera mbi. Tasaadde okuwadde ez'enviiri. Takugulia wadde kizigo mbutufu nga ndabika bubi. Nina chowa kunyumira? Anyumira na ye na ye sente. Taroza nti no kutuka wani. Tisi sente, ila sente. Omwami oyo, mwali bafumbo, mubufumbo butongole. Obulungi ennyo. Okay. Kati, embeera yava kucho gota ne wakao. Ati munnange.
nze natandika kumugamba kangende nkole embeera we yatandikira yenga annemesa ne passport yange nayagalo okungajinunya ani yakuteka musenzi yali abikuteka mugena aa tante kanga muwadde 10 bazadde bange bebanteka kati mbeera kiji yateekawo okulagira ddala nti mbutuufu tolina gyolaga nkugambye yatabukira ddala n'agambe ne passport agenda giyuzaamu ne nkukusa nkukuse okubanga takola ki tagiyuzaamu ne nsalawo ŋŋende nkole kati mukusalawo ogenda okukola yamala nakkakkana n'akuleka ogende teyakkiriza nagenda lwampaka fosi nengamba kangende nkole embeera nga ngikoze kati kakati ebbanga lye wabeerawo sikete wali zisindikirana ye kennyini nga gwe nzisindikira zaali zakukolaki kugula poloti nakola emyezi 10 nensindika emiliyoni 6 myezi 10 nga wasindika ntono gye wali wakoze mu myezi 10 Ate kati nandi sindi sezon na zonna nezimusindikira. Kati poloti gye yagula yali abukadde 6. Kati wamwesigira kuki? Nasindika muzeeyi wange. Ani, muzeeyi wange. Taata wange. Okay. Ne bakola naye endagaano. Ng'eri mu mannya gange. Kati omala okukola endagaano eri mu mannya go. Abaana bo. Abaana yabatwale wa mukadde. Yali abakooye anti ng'agamba ekyaba kye yali yeekwasa ntayagala ŋŋende yeekwasa baana konze oba abaana be bannemesa batwale wa mukadde kati abaana yabatwala wa mukadde tikakati omwami otandika okugaana omuwa ssente awo ne ŋŋamba nti kati ono omusajja kansooke nkoleki mustoppingemu okumuwa ssente kubanga abaana nga tabawa buyambi weyawewa mukadde amazima ga Katonda yaweereza emitwalo 10 gyokka ebbanga lye mmaze ebweru ate ssente nazimusindikiranga obadde mugwanga ki mbadde kata okay kati sente wamusindikiranga ssente sente z'omusindikiranga zaali zakuweereza abaana oba yiye kozesa ng'alina okukozesaako n'okulabirira abaana kubeera abaana be nagenda okukolerera abaana baffe nga twagala babe bulungi bw'ogamba nti walekera omusindikira ssente kati wakikolanga teeza ddako owaayi ninayo munnange gwe naziweerezanga muno yani mukwano gwange Mwana ko mweleza sente. Benatani. Kati yo wali omwesiga, kuba omwami akulemye okwesiga. Ye mwesiga. Kubanga kati ono omwami yamalamu amaanyi. Okubanga abaana tabalabira, tabawa buyambi. Yamalamu amaanyi. Kati yo omwami byempuluziganya, mubaddenga mu communicatinga naye. Twa nalinga muliziganya. Naye kati awo emabegako awo mbadde sikyamuwuliza kubanga nasalawo mwesonyiwe omwami oyo kacyanga ogenda olirabye mulabye musayini okuba nti alabangana ekyo simanyi okay. Ekyo kyo simanyi naye nze nasalawo mwesonyi okuba niŋŋanga nti ki nagenda ku nnamba enkyamu ate nnamba enkyamu eti olingaga nti wejjusa era nnejjusa ate wejjusa kuba okubanga talabirira abaana baffe aba musajja ki oyo abaana nti okyogedde bulungi eti bammwe kitegeeza alina obusobozi alina obbawa anti namusindikiranga ssente yali alina okulabirira abaana kati bo abaana omanye embeera gye bali musawa zinene mbawulize wa mukadde bali bulungi okay. Newe yabeerera nabo nga n'okusoma tebasoma zo school fees wali omusindika nga zonna azisindika ng'okola n'omugaga zino za fees kati ye nyumba kuba poloti kyemmanyi
bwoba mugiguze muwa muina planning ateka mu nyumba. Mm. Rwaki twasigala ngo musinikira sene muzorozi mba yoko kunyu. Anti kateza we namwesalira ko ngandaba. Ala ndabika byendiko yesi byaliko. Eh. Hey. Mm, nayate oluvanyima nankubira mbu muwereze yo ku sente asitudde nyumba naye mulemeredde. Nyumba gizimba wa. Mu poloti yennyini gye baagula ne taata wange. Yange gye bangulira. Akugambye mulemeredde nenga yali agitandise. Yagitandika. Aha. Mm. Kati iyo ya mulemerera oba ya mana agimaliriza. Nazisindika sente naagimaliriza. Nenga yali agitandise kugizimba. Mm. Omwami oyo talina buzibu yafuna n'omuyamba. Na bamusiba. Mm. Nankubira se. Wamanye kyamusibye? Sabitegeera nze. Mm. Naye nze wali omukwano gwange yanzibirako. Nangamba ono omusajja. Kati ke yategeera nti nkola nfuna ssente ayagala kunziba. Alabika apanga ki? Kubba. Kunziba. Ng'ate oli bamusibye? Mbu bamusiba bwe yangamba bamusiba naye mukwano gwange nanzibirako. Naye mukwano gwange nfanfe. Ambuulira buli kimu ekigenda mu maaso. Kati yangamba nti ono omusajja alabika ayagala kunziba. Ate omuntu gwe basibye ate aba ayagala kubba atya? Kugambye ye asobola okukola omupango gwonna asobola kunzigyako ssente. Nange saamusindikira ssente. Okay. Kati naye nga kituufu baali bamusibye? Namala n'ekitegeera nti kituufu baamusiba. Baganda be be baamuggyayo. Tekyamunyiiza? Yanyiiga. Yanyiiga era n'agenda n'aggyayo abaana babiri ewa mukadde. N'agamba ono omukazi. Alabika tetujja kwatagana. Kati gwe wali umwetegefu omuyamba oba waliwo ensonga eyakulemesa? Kale nali mwetegefu omuyamba naye we nawulira nti alabika ayagala kunziba. Ninga bani abakuwabula? Abakuwabula abamumanyi? Nze mpulira engambo n'ebigambo bingi nnyo bye mpulira. Ebbanga lye wabeera n'omwami wo ng'oli mu Uganda yali ayenda? Naye yali tabikola. Naye lwaki kati oba owulirize nga? Naye mbeera ndowooza okuba abannavaawo n'atandika ebyo ebyobwezi. N'atandika n'okwagala okubba ssente okunziba ssente. Ssente zo wakabalanga okubba mmeka kuba ndaba talina we yazibbira? Ssente ze nnasindika zaalinga nnyingi. Kati ebweru yo wakabadde wakakola ebbanga ki? Emyaka ebiri n'emyezi ng'etaano. Ng'oli mu kkola. Kati wasazeewo okukomawo. Omwami wa kimanyiko nti wooli? Tannakimanya. Lwaki tomutegeeza? Tannakimanya, njagala mugweko bugwi nange. Okay. Abaana nabamuggyako. Nabamuggyirako na ku poliisi. Ng'olwo kiki olwaki oba omuggyako taata w'abaana? Kati abaana olwedde nze nali mbalabirira. Ate nga nze ndaba abaana tagenda sobola kubalabirira bulungi. Okakasiza ku kinaawe. Kati w'ataasobolera balabirira nga nsindika ssente. Ate wemba sizimuwa anaasobola tubbalabirira. Kati lwaki tozimuwa wabanga yali abajja? Nze njagala abaana bange mbawe future nnungi. Musajja wo talina future? Talina, tasobola kubalabirira, tasobola. Oba omusajja ono wamukyawa? Kale abasajja tebamanyi kye baagala. Abamu? Abamu tebamanyi kye baagala. Gw'omanyi ky'oyagala? Nze mmanyi kye njagala. Oyagala ki? Njagala omusajja afaayo andabirira asobola n'olabirira abaana be mba mmusajja. Ate yali kulabiridde atya ng'oli eyo bwe? Anti kati era nali wano nga yalema okundabirira. Buzibu ki gwe n'omwami? Obuzibu obuli. Nze olaba sirina buzibu bwonna. Naye nze ne mmala ŋŋendayo. Ne mmusanga ng'alina omukazi. Si ky'oyinza okukola. Awe wali obuzibu. Ne kati ebbanga ly'ovuddewo lwaki tokonsentratinga n'omanya nti mutuufu omusajja ne musanga alina omukyala omulala? Nze kambeere nnamba emu
Uri gwa ina beri namba. Ekita soba kache. Ngati lwaki tekisoba. Uze sifumba na mujja wange. Eh kuve dina awe. Nedda. Anti kati wamulekawo. Nafuna omulala. Tekisoba kasifumba na mujja wange era ne mmala nkizula wait. Nje muku bake gali. O je kunoba oba. Sinoba naye nje muku bake gali. Sina kitegera kyo gamba ku gali. Nja muku bake gali omusajja. Gofuna omusajja omulala. Ato ubira bwenzi. Nkugambye. Wali nali sina sente ne kati nina sente. Egali jo yagala muku bako weli. Naba nono. Checho yogera. Kati omami kati nga wonda basobola bulo omusajja. Simani nyo bulamu bonaye obanga agamba nti olinzi oli waligwa mu nsobi otambula okukwata kugambye ne mmusanga busanzi ng'alina nga yawasa bwe wali ensi ate bw'omusanga n'omukyala naye nga mwetegefu nawo okuteeka ewalala nze olaba nze seetaba mu ntalo ezo za kulwana n'abakazi naye nze nkubuulidde nze sifumba na mujja wange. Naye okimanyi nti omusajja ogumiikiriza emyaka ebiri n'emyezi etaano kiba kiwanvu nnyo. Bw'aba yasobyamu kakano tosobola musonyiwa. Ffe nga tusobola nze nga ninagigumiikiriza. Anti gwali tolina option yayinza okuba yayinawo option. Nedda. Teri musonyiwa. Kugambye siga kasibeera na mujja wange. Kati saawa zino obeera. Mbeera ya mukwano gwange. Bamwita Ivan. Ivan, utaba musajja Ivan. Ivan mukwano gwange musajja. Kati wabanga musajja ate bikwataganirawo. Ate kati kye. Omukazi tabeerako na mukwano gwe nga musajja. Yafuuka ddi mukwano gwo? Kubanga ngenze namufunira ku Facebook. Kibera ziri yasina. Mukwano gwo namufunira ku Facebook. Bwe namufunira. Era yambulira buli kimu ekifo eno. Wangambye nti olina gwe wateresanga ssente mukwano gwe era yoyo? Yoyo yennyini bwe nasindikiranga ssente. Ssente z'obwezirya? Yazinterekera ssente zange yangamba nzijagenda zi. Akugamba oba? Kati n'olemu okwesiga omwami wo n'ofuna omuntu ng'oyo nti kati gwe weesiga. Anti omwami wange namuggyamu obwesigwa okuva we yandaga ntasalabirira baana. Kati oyo omwami biki byakakolera mu butuufu n'ogamba mukwano gwo nti akoledde kino na kino na kino musinde z'omusinga. Ivan mwesiga. Naye Ivan si mwami. Mukwano gwange just. Nga ndaba abantu ababeera ku Facebook bakwalirako mukwanizi bakazi. Ku kijja kitandi yali anoonya kufuna mukwano. Naye ffe tetunnatuuka mu biwanvu naye nga mukwano gwange. Kati ye akugamba ki? Ya ngamba tujja kubeerawo tujja akasente kaffe weekali. Kembadde nga nsindi kasente kange weekali. Tosobola omumpitira kuko? Tosobola omukwetya. Kyomanyi mubeera wano kumpi? Tubeera awo awo kumpi. Kale sooka omuyite nze nkugumiikirizeko wano. Ivan, mukwano gwange gwe nkugambye. Kati Ivan gye bali. Natusonyiwa okutuula eno emmanju. Kati mbadde n'omukyala ono n'ankabirwa. Naye munnange ffenna tuli bavubuka era tuli basajja. Naye kyalibadde kya bugunjufu nnyo ne tumuwabula ku nsonga eriwo. Kubanga ndaba ayolekedde obuzibu bw'atakola ki? Bw'atalaba. One, ayina omwami we kye mmanyi nga ngeri gy'ali mukwano gwo buli kimu akimanyi. Naye adevelopinzeemu endowooza nti omwami wayinza okuba ayinayo omukyalo omulala. Ekinuuzo kye ndaba nti kye twandibadde tumugayidingamu anywere agume. Ono mukwano gwange nami nkimanyi. Era kubanga ddene nga taliwo. Ndaba ndi bwerere. N'ebina byonna. Ayina byakugambyeko ndowooza era nawe ayina byakugambye. Nangambye ku byamataka n'ebyennyumba biki nemugamba muntu gw'omukoze naye lwaki saawa zino oba omusuulawo. Anti kati ky'olina okumanya. Zino mukwano gwange kyona nze namugamba dda. Kubanga abadde kati emyaka ebiri n'emyezi emeka.
banga lyo nayo nabaddewo era alina ne byangamba nga ali yebweru naye omusajja nze kyemmanyi musajja wo omusajja engeri gye yamulimbangamu n'ate nkumulimba kuta olwo nebbanga ddene lyamusindikira ssente nga yagala abe kala azimba amaka naye amaka baagazimba si wekiti yawula okuzimba amaka n'okulaakulanya amaka teyazimba amaka enyumba teriiwo nyumba weeri naye naye nti kati enyumba eyinza okubaawo naye ate kati bw'ozimba enyumba ogenda leka ndeke mukyala togenda mufaako n'abaana be bona ze nsonga obwedda ze nkugamba kyogamba taki tasobola kulabirira baana naye omukyala ali bwiru yafangayo okusindika ssente z'abaana ez'okumulabirira n'okusomesa abaana naye ate kiki nnyo lwaki teyalabirira baana be abaana omusajja ye talina busobozi gutya mukutegera okwange bonye ate nga sente nazi alino kyolina okumanya kiri bwe kiti ne mukusooka omanyi yali amuganya ogende ebweru ekyo yakiŋŋambyeko yakikugambyeko ne kati kansooke nkubuuze abaana yabaleka abaana baali baani tebaali baabonna baali baabonna kati wali oyagalani abaalabiira abaana nga ggwe nawe bwe nga ggwe omusajja munnange omusajja aba alina olabirira abaana naye omukyala amanyi obusobozi bwa bbaawe nti bwali tebuwera naye era ku butali busobozi obuto obusobozi bwebuba tebuwera era okwatako ogezaako ekyokola ki yasindikakyosobola yasindika ku ssente zonna ze nnasindika na 10,000 gyokka gye yaweerezaako mukyalo olabirira abaana ku ssente zonna ze nnasindikanga kati gugwe mugwe mu maka go oba oyagala ki kati wama Ivan gwe mubuulire omusajja oyo ddala ali yekka ku bbanga lye mmaze ebweru alimba nkisoboka aba alimba kuba nze kyemmanyi Ivan kisoboka tekisoboka amanyi baki tekisoboka nzirenge kenyini nyini kati kansooke nkuwa ekizambo osobola okubeerawo emyaka ebiri n'ekitundu nga tolina kyosobola kale kwagamba mukukyala wo ali eyo agenze katusuubire nti agenze bwe nobeerawo emyaka ebiri n'ekitu kale ebiri n'emyezi etaano kisinziira kitya anti kati omwami ayinza okuba nga alina ebimufuula bizi byakwasaganya emirimu n'ebirala nga tayinza lowooza ku ebyo ekisookerwako omusajja n'emirimu gyakola si gye gy'amaanyi ensonga zino zakulungamya ono ate si mumuwabya si bwe kiri omwami asobola okuba nga alina emirimu egimufuula bize n'agamba owa ekanywerere ku mukyala waabe aye toyogera bintu bina bya busiru bwe biti ate si kya busiru naye ngategye mazima gikisoboka akugambye yamala emyaka emeka kisoboka sigamba nti bwekiri naye asobola okuba nga waali nga talina mukyala mulala tekisoboka naawe tujjayo ebintu ebitategeere omusajja abadde akommunikatinga n'ono ddeyire si we kiri mubadde temunyumya tubadde tunyumya kale kyolina okumanya kiri kintu kimu nti gwe okukubira mukyalawo tekite oba okukubira oba okumukubira eri ku whatsapp messema yawe whatsapp call tekitegeeza nti talina mukyala omukyala omwami w'ono mumanyi omwami w'ono newankubadde simumanyi kati nze nsobola otekawo ssente ondageyo omusajja omu asobola omyaka okumala omwaka omulamba nga talina kyakoze oba nga talina mukyala anti sente zo njaziri tosobola njaziri aye tekisoboka anti endowooza zaffe tezifaanagana omuntu alina byakwasaganya nebyakola obwongo bwe nga buli bizit olowooza nti abeera bwatyo alina byakwasaganya akwasaganya akwasaganya ki ate ennyumba kyemmanyi mwami si yazimba ennyumba eyo yagitandikako nesindika ssente endala naginaliza anti ero kyolina okumanya kiri kintu kimu gwe okuzimba amaka ojaga malo ogazimba naye ate era akugambye nti yagimaliriza kati abamusajja anti yagimaliriza olw'ensonga amusinga kunyingiza amusinga kunyingiza so fine azibazimbye amaka gawedde si kyo n'abaana bakoze batya babazadde amaka bagamaliriza era n'omukyala yafaayo ng'omusajja olina okuyimirira newankubadde oyingiza kitono oba okiraba omusajja omukyala afuddeyo era bingi byampaddeko okuva lyantandika okukola ki okwogerezeganya naye bingi byaŋŋambyeko n'oyo omusajja mwennyininyini simanyi musajja we simanyi biki ebyo omusajja n'ekisookerwako ayinza n'okumwonoonera
Choi no kumanya naba na be nini nini be yareka, ba mulemi ukura bila. Ebintu byonno ngo bimanyi nnyo. Kiki buzibu kinyo musajjo. Ana mukwano gwange choi no kumanya. Fine mukwano gwo. Yes. Nefe na tuli basajja. Kale assuming to musajja akola mwensobi naba yo kuno mchalo mulala. Gwe olaba ogusango gusinga musajja. Ate gutya. Anti kicho naye chene mukuga. Anti choi no kumanya chiri chintu chimu. Bubanga wasa mchalo. No mwesika mutandikide wansi no mukyala mwenyini nagezako kuwagala mwezimbe nyate gwinogezako kumulaga ebintu ebitategirikika kiche bakulaga ekitategirikika mana biyanda ebi bingi biyandagana bingi naye kiche saga tutabangula makagao na mukyala si kutabangula njagala tubeerewo nga tusobola ba uniting ne babeera bonna ne bakwatagana ne batambuza obufumbo bwabwe. Eno siyo solution. Toke na musu za kubeerera. Nze nagambye ekintu kimu. Ne marantu ukayonga alina omukyala. Kati lwaki gwe watuukidde w'ono? Ono mukwano gwange kati nandi tuukidde wa. Natuukidde wa mukwano gwange. Ye ngenda okuviira ngendeyo waka ndabe ddala ekituufu kiri ki. Kubanze bingi byempulidde bingi. Kati singa omusanga nga talina yo mukyala ogenda kuddamu obeere naye. Nja kubeerawo. Ekyo kiwagira? Oba kiwagira? Asobola okubeerawo. Oba ng'olwedde tamutute mu maaso. Tolina omanya. Kati ate singa omukyala oyo abe omwami oyo abeerayo n'omukyala omulala. Kati bw'ogamba nti nno osobola okufunayo omusajja omulala. Kati abakawulo oba ogenda kubakola otya? Nga nga mulekera nga funa omusajja omulala nga tukola ebya. Ngoga mulekera otya nawe? Kaka maka ga abaana bo ky'olina okumanya. N'omusajja ataddeko amba ataddemu amaanyi ge. Ataddemu amaanyi ge nigeri amaka ga abaana bi. Omukyala kyasazeewo. Singa kiba bwe kitu. Amaka ogaleka. Nze nga mulekera. Amaka togwe tolina ga mulekera. Amaka ga abaana bo. Toyino manya wachiri omusajja gwabano ba agende na obano bano be oba agende na mpalo balonda mu bayina musati bili agende ne zaleka amaka kubanga amaka gabana iyo ntandi kwayo toyino manya gali amaka gabana ko atanawo ba mtu kyatu amaka uleka gachi kubanga protein manya sebo mulekere ebintu olimulekere ebintu amanya protein kubanga protein manya go tochiraba eri manya ganga ate muzeyi wange yajirina nyendagano iyo. Kati amaka gago katuliko otya makadda wazala abaana ne ngomukyala wabanga agenda kufumbirwa alicho kama msajja namuleta mago makera inagali kubanga agenda kuda mufumbirwa ne wankubadde afumbidwa aganya gana amako galaba gana amaka ga mukyala nabaana bi fine omusajja oba afuddeyo batafuddeyo naye nga amaka ga muki andi kati kiri bwe kiti omusajja asobola osigala mu makaago ngaalimu n'abaana si bwe kiri ate n'afunayo omukyalo omulala gw'ateekawo naye ate gunusa aleeta musajja mu makaago kitegeeza yagasingako obuvunaanyizibwa yagasingako sha ng'ate ploti yange eri mmanya gange ploti eri mu mmanya n'okuzimba kwennyini nakwata ssente ne mwongerezaako si yagisitula yonna n'agimaliriza naye bino binanga biri awo omwami ono kimanya akwagala si bwe kiri si bwe kiri yali anjagala bwe twasookera nga ndagira ddala nti anjagala naye kati byenzize mpulira ani akuwa eŋŋambo nze mpulira Ivan bulijjo si buli kimu ng'okiŋŋamba Ivan omusajja omumanyiko kigwewaako olugambo kati nze kankubuulira amazima. Omanyi okwogera amazima gatukola ki gatufuula ab'eddembe. Omusajja nakulaakulanya maka alabika. Ate nze n'oludde omusajja mmulaba. Era mulimu n'ebyatuukangawo nga nkola ki nga mbiraba. Nini ndaba nga tagenda twala mukyala mu maaso. Z'omukyala nemukubira essimu nemugamba nemunyonyola. Ate naye nakitegeera. Oba okiraba. Kati bwe yakitegeera naye n'atandika okubuuka. Nti ono omusajja tayinza mutwalawa. Mu maaso emyaka emeke emyaka ebiri n'emyezi etaano gye yamalewa ng'ali kata yagenda kukola ssente nga agenze kukolera baana be naye ate omusajja teyafaayo ku baana be
bamusini kiranga nesente ngane nesente za syndicate tusabatu sako kitungu nga wa yawaye mitwaro 10 ku banga lye nambali neje lye banga lye nalo na ku sente za syndicate ya syndicate mitwaro za na sente nga aliandi musajja nabachoyo togama sente kuliande kubanga wangambe koti yajigula era wadde yagula sente nyingi nyoze namusindi oba era zika kubana kubanga tebafa akenja. Ate wenatukira abana ngambe mukadde nti munna yabana embeera bweti nebwetero za kyali kyangu wamaze okimugamba era asobola okufuna omusajja omulala nga naye yeeyisa bwati ekyo kimanyi sikisuubire kuba ate kati ku myaka gyo tusafuna muvubuka akawaswa myaka asatu nja kumufuna nze kati nze alina sente zange sente ziriwa naawe sente sente na sindikira ivani yazirina Ivan sende omuchara mugandi sende swa mufula kirana kati lozi Ivan sende tezili wo sente weziri era weziri era njagala sente ezo ngabo yazinsindikira zonna njagala tubeeko kyetubeeko kyetukula ati lwaki weteeka ku kusendeza omuchara ate nga mukwano gwange nga lwaki tazibeeramu omuchara no mulaba beeko kyakola bakyemukola tubeeko kyetukula Fine, nzina kwa yansindikira sente ya nesiga. Ono mfanfe wange mkwano gwange. Yansindikira sente zinga kulachi. Nga nesiga. Yensunga lachi ne sente zina zikuwa na nezi teleka. Na hiku osoa kwa sigo mundu kwa sanya kwa Facebook. Osoburu mwesiga, luwachi. Ntiorede ni musanze kwa Facebook. Ne enjogira hii. Nanda ganga tainza kuba mubi. Obochiraba. Nanda ganga tayinza kuba bubi kubanga nzina mutunulira olwedde ne mwetegereza bulungi kati ne twedde ne tuogera n'okwogera bitunakula ki era buyo yakomyewo twasisinka obo kira kyetuzaako kati olwedde tunulide mu background yeyo na yonna javudde mabega jako ninda banga mutufa atu agenda kuba mbulungi wa manyo olwo musajja agenda muyi eyamuyisizo bubi obo kira ba kanaba muyisa bubi lekanawe olwedde abadde eri Ninga tebi veno, tebi muza mumanyi. Anti, just as ziba dengambo. Ziba dengambo, nila bidabimu bidabika koo. Katunga chiruwa. Katunga, echiso kila koo ya musini kila sente poloti ya jigula. Sisto? Ne abana ni baba tuwale wabu. Oulida. Ne chikwe unisa. Nga kusende zonazunazi ya sindika, ya tusa angayu ya sike mituwaru, ya tusa ako mituwaru kumi. Katidala bubabu vunanyi zibu obu. Ijo duchi na kwa mkaka. Just on bache mugamba bugambi. Bache mugamba bugambi. Sinawa genda yo kukakasa. Neze nagambi nentuka yonga alino mkazi. Ngambulia nga chitufu dada biemba dempulida bitufu. Ateo kukwa ima nga yeno yomuchara na mugoba. Na mugoba? Mwumudila. Cheche na mpe chokola. Chana akola ngantu sewe. Wamanze ndaba. Mchalo nurachi. Bina wende vyeji tatabide kema vigana kwa sikanya ufumbo. Kwa mchalo no. Ya ndi kwa sikanya ufumbo. Hei. Bibi unzika nkubuli de bibi mu bikadde. Bikadde. Kwa kati nenda bikaye ngomulaba. Kati nechisokera kono musajja yinyi akaddi. Yes. Omuntu akaddi ngomulaba. Akaddi ye era gwo mutunuli abutunuli zino mayanga ne byakola bya kikaddi. Byabazeyi. Nya ate kati ave ku bikaddi adde mu bipya. Obo kiraba. Kati so fine bubo tunulira face ye. Si omuntu asobola okwagala omusajja oli. Akaddi. Naye ate ye tata w'abaana. Fine ye tata w'abaana. Ye tata w'abaana naye? Ye tata w'abaana ye simwegaana naye ebintu byakoze. Mu butuufu. Naye tewali kye wakakasizza mu nsonga bw'eti. Tewali buzibu. Nze gambye w'entuuka y'ewaka kye kigenda okumpa ekyokkola. Kye kigenda okumpa kyenzizaako. Kulaba ddala. Teyawasa nga we mpulira. Omanyi tetumala nnyo biseera. Kati kyenda bwe tuyinza okukola. Oba omwami oyo. Oyina obukakafu ndi akasente kowe kabi. Nze? Obukakafu? Yandaga ku ssimu n'angamba nti kweziri ku akawunti
chinale ba tensingo kuita. Tuvaka message bana. Nakalaga ka account balance. Tili kadao. Ate byesente bikukwatira ku. Ata kumba ngoze buzibuzi. Nida byesente bikukwata ku byesente biliki. Anti munangi. Nze ndi waneno naye bintu bimanyi yebigwera. I said, Bisente biveko. Kategori content. Nze mmanyi Ivan Centers. Lwaki sente ezo? Tewazi watu wasindikira bazadde mu. Kuba bye balina omwana we. Nasiga Ivan nengamba Ivan yajja tereka sente. Esente zenziyina. Siri muyayi nti obange ndazirya. Okitegeera. Siri muyayi nti ngenda lya sente zi. Kiriza gana ndi sente zenziyina. Nkulagana ya mwena Ivan yakoma. Ivan just mukwano gwange. Nochi wende jini chokora si kirundi. Achokuba namusindikira sente namwesiganya. Okutuuka yuka. Nonda tukira mbazadde notukira wa Ivan. Mubazadde njagenda. Kasoke mmalo tereza ensonga zino ezeewaka. Ivan sebo twagala message. Oneta sa cho ekitegera kyenjogera kunenga. Message yiyitagisa. Ya sente ebyo ino kumanya sente ziveeko. Kubanga sente zo weziri. Cho ino manya. Sente weziri. Ivan yanga buli sente. Cho ino kumanya sente wezi. Kati gwe bya sente biveeko. Tumanyo ze tukansolinga ne sente kola ki? Bilike. Reda nesi gana ya chimanyi sente weziri. Cho ino manya. Kati omwami singa kitegera nti wakoma wa Uganda nota mugamba. Ngenda genda ye uwe. Singa omwami atuuka okusaba sente za mukyala we nga tozirina. Anti kati ky'olina okumanya kiri kintu kimu. Omwami si yalina kunsaba sente. Ono omukyala yagenda okujja nsaba sente ze kubanga yazinsindikira. Ky'olina omanya. Kati omwami tasobola kujja ate ajjangweko mbu ansaba sente. Sisobola zimuwa. Lwaki? Si yazimpa. Ono yazimpa waali. Tannafa. Okay. Oba kitegeera. Natu waita galaba ka message wa kaka sandi sene jezili. Kaka sazili na. Yes, sente wezili. Kali, kati chicho ya gala. Misira chinyama. Unze, njagala kati kugenda wa. Njagala tugende, chenjagalo nyambeko. Njagala tugende, dumaka. Ndaveo msaji yonu dala. Taina mukazi ya wanga, ngambo ze mpulira antufu sinto. Tugenda kuba nga tusinga n'olundi ndowooza mu birabye buta ebitambula 0709689852 kuba kyeyo wandyagadde okukomerawo mu bitiibwa tukutuusize ddala gy'onaabaolaga kyamaanyi nnyo ekyo kasawe kwata aba Lifestyle Media tujja bbanga tusobolera ddala okukomyawo kale n'olw'ensonga eyo ntumirako abantu bano wammanga Lucky Kevin Sera Obira Kenneth Kaziba Agnes Dani Edward Sendaiga Sendagaya yes sorry Oladilan Agumbade n'omulala amanyikiddwa nga Nakazibwe Doreen Charisima Amina ne Annette Katusime Sara Muhammadi ne Princess Ronia Musinguzi Agre Kosa ne Chibone Aida ne Annette Katusime Nakumaze Faith Kosa ne Lucky Kevin mwebale kulaba kosa n'okugoberera mwegendereze ku sente zammwe n'abantu be muzisindikira ne be muziwa mubeere beegendereza kale zisegamuli shiti.